Binyobirya ye mugagga omusi w'ente, omusango twagoleza rubaga, ebiwalaata byajjula entuuyo. Bassebo ne bannyabo, saagala kukola bikolemu ng'atikkula ave mugga. Nandikyokufuuka ssenga vuddemu ng'azzeemu ng'omugumba awasa omunafu. Nze Kanoonya Juma. Tuli balangira abava e Bukerekere, tweddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka, bwetyo tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimala mpaka ettumbaali mu ssaza Busiro. Najja okusomesa olulimi Oluganda, ebyafaayo, obuwangwa n'ennono eby'Abaganda ku mutimbagano. Naye nawandiika ekitabo bakiyita Entabiro y'Oluganda olw'edda, kigula emitwalo 6 gw'enaatannakifuna. Naye ate era waliwo n'ekitabo ekirimu engero z'Abaganda eziwerera ddala 1,500, ekitabo ekyo ojja kukifuna ku 16. Entabiro y'Oluganda olw'edda kya 6. Waliwo n'ekiri mu soft copy nga bakiyita ekitabo ekikuŋŋaanyiza amannya g'Abaganda n'ebika mwe gagwa. Oyita ku namba zange ez'essimu ze zino: Airtel erika 256 751 79. MTN erika 256 788 221228. Nyambadde kanzu nteera nga bw'ondaba, kubanga nina kye njagala okusomesaako. Wano mu Buganda omuntu bw'ayambala bw'ati, ebiseera ebisinga abeera akungubaga nga tataddeeko kkooti. Kaakati omwana yenna ng'afiiriddwako muzadde we, kitegeeza abeera mulekwa. Abazadde ababiri bwe bamala okugenda, omwana oyo yayitibwa enfuuzi. Kati waafiirwako omu ku bazadde be, oba taata ayitibwa mulekwa, oba maama ayitibwa mulekwa, naye waamazaawo babeera bayitibwa enfuuzi. Omwana akungubagira muzadde we, ayambala ekkanzu nteera era ne yeesiba ekimyu, kino kye bayita ekimyu. Bakwata ekyayi ne beesiba ekimyu. Ekimyu bakisibira ddala ne kikwata olubuto. Si bino eby'ennaku zino okusiba akaayi, kusiba kutuusa mukolo nedda, wabula basibira ddala ekimyu. Ekikiyisa ekimyu, okimyumyulira ddala, okimyumyulira ddala. Kitegeeza wakati mu kukaaba ennyo, olubuto luno lubeera luyina ekirukwata. Kati kino ekyayi kibeera kigumya olubuto, kibeera kigumya olubuto ng'okaabira oyo muzaddewo, kye kiyitibwa ekimyu. Mulekeraawo okubeera nti ebintu bya Buganda mbikola kutuusa mukolo nedda, temubikola kutuusa mukolo, nkuge kino kye kiyitibwa ekimyu. Ne weesiba n'onywera, kisibwa bamulekwa, kisibwa ne bannamwandu n'abooluganda lw'omugenzi. Nze Kanoonya Juma, omulangira w'e Bukerekere, bannange mpaapaaliddemu bbanga ng'omukaŋŋanka oguliddwa olubugumu lw'oluyira lw'ekyanda.